Bw'oba muwuulu, guma, gumiikiriza, abstain for the glory of God and for the good of your health. When you are single, be strong, gumiikiriza, abstain. Teweegaba, teweegadanga. Eriyo abantu abava mu mwaka n'ayingira omwaka omulala ng'akulaga nti ali singo, naye ng'ebyabafumba abikola okusinga ababirimu. Bebo bowulira nga ali comfort, baga ndi singo naye sinoonya, kuba alonderera. Ne waliwo singo nga singo, basinga omuwanike emikono, Katonda agenda bawa embaga. Basinga omuwanike emikono, aha, so omukono wansi. Singo nga singo pure. Abalokole temulimba, mukakasa muli pure okuba lewalokoka, ekibala wakigaana, olinze lunaku luli weekubireko mu ngalo. Bw'oba olimba tozikuba, ojja kulemererwa. Eh, ah, omulala badde akaziiza bata emikono gagenda kukuba engalo, bwe nyongeddewo akakwakulizo n'agissa nabaga asiiza. Kati kyembadde ŋŋamba nga neebuuza nti oba naakiyitako, bw'oba ng'oli singa oba n'amafuta agagumiikiriza, naye bw'omala okufumbirwa ate ago amafuta gagenda. Tewetaaga kuweza wiiki eyali amala emyaka, wiiki 2 oyinza n'okuddayo wasenga n'oloopa, ono ali wano anzisa enjala wangi. Waliwo amafuta g'obwasingo, ago bw'omala ogasimatuka ate toteekwa kubeera singo mu bufumbo. Kyenva sitera kwagala nnyo bino bintu byakufumbirigana nga oli bwe mumala okukola embaga amalawo okisi 2 naddayo ebweru, mbu alimalayo ate emyaka 2 akomewo. Oli singo, oli mufumbo. Ne Bayibuli etugamba tozuukusanga kwagala ng'ebiro byakwo tebinnaba. Nze ndowooza kyensimba tukitegereganyeeko. So waliwo amafuta ku buli stage. There is an anointing of patience when you are single. When you marry, please lekera awo ate okulowooza nti ate era oli single. Abamu mumala okufumbiriganwa n'osigaza obwongo bw'obwa single, oyagala kwebaka wekka, tebakukwatako, tokola ki, buli kaseera tolina mutusi, oli awo totegerekeka. Oli mufumbo kati okyaliko nti oyagala, oba oyagala oba toyagala, yagala. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi oba amagezi gazze.